Olunaku lw'eggulo abayizi ba siniya eyokuna lwe batandise okuwandiika ebigezo byabwe byakamalirizo okwetooloola eggwanga lyonna. Akulira abavubuka mu kibiina kya DP, Ismail Chiria, ayambalidde ekitongole ky'ebigezo kya Uganda National Examination Board oba kiyite ki Uneb. Obubbi bw'ebigezo obukudde ejjeme mu ggwanga kyagamba nti bano balina omukono mu bubbi bw'ebigezo obugenda maaso mu masomero. Singa kibaawo, ffe tulowooza nti abasookerwako ogombebwamu obwala ye mmwe Uneb, lwa nsonga nti Uneb yeseetinga ebibuuzo, yebikuba mu mpapula, yebikuuma era yebitambuza n'ebituusa mu masomero. Kati wabaawo ekigamba nti omuyizi yabbye ebigezo aba yabijjeewa, tewali muyizi akwata bigezo n'abyeseetingira n'abikuba mu mpapula n'abiwa essomero lye. Ayongeddeko nti ku mulundi guno wanaabaawo ebikolwa bino eby'obubbi bw'ebigezo baakutwala ekitongole kya Uneb mu mboga z'amateeka wamu n'abo abakozesebwa mu kukola ebigezo bino olw'okusaasaanyanga ebigezo bino mu masomero ag'enjawulo nga tebannaba kubifulumya. Kyagamba nti ekireseewo okwongera obubbi bw'ebigezo bino mu ggwanga. Batukwata be ba ofisazi bammwe abaseetinga, era singa tufunayo likejezi yonna nti ekibuuzo gundi kyabbiddwa, twagala mutulaga abo bonna abali mukweko bano okusettinga ekigezo ekyo, kubanga tukimanyi nti taba muntu omu. Twagala abo bonna abaasettinga oba bali kumi bonna bateekebwe mu mbuga z'amateeka, kubanga be bamu abaaviirako okusobola okulinkinga ebigezo ebyo. Kutte essomero ne mugamba nti ebibuuzo mubikutte tebuli kubizza, ate ng'abazadde bamaze taamu ssatu nga basipendinga ku mwana ku muyizi. Ono ayongeddeko n'agamba nti kino kifiiriza abazadde ensimbi zaabwe ze basasula ku masomero abaana baabwe okusobola okukola ebigezo ate oluvannyuma ne batafuna mabaluwa gaabwe. Kala ensonga eno ekwatibwe na bwenkanya nga tenyigiriza sayidi emu muzadde na mwana na ssomero, wabula ekwatibweko nga ne Uneb yennyini, abasomesa abaabadde mu kikolwa eky'okuseetinga ebigezo ebyo bakwatibwe, n'abo abaali ku stoowaazi ezikuuma ebigezo bino bakwatibwe, n'abasirikale abaawerekera ebigezo bino nabo bakwatibwe. Olutandikirawo okunoonyereza ebigezo bino byayitawa okusobola okutuuka ku bayizi abagamba nti baabibba. Kiri asinzidde ono n'asaba abayizi obutatwala bigezo bino ng'ekyokusaaga, kubanga ebbaluwa eno yeekakasa omuntu nti atandise okubaako ne w'atuuse by'ensoma bya Uganda. Kala okusaba abayizi bonna mu ggwanga okutwala ebigezo bino ng'ekikulu, kubanga by'ebigezo ebimu oboolyawo abamu bye bayinza okukomako olw'akasente n'ebizibu ebirala bye tuyinza okusanganga abayizi. Kale nga bwe tubanga tetubitutte nga kikulu, ojja kwesanga nti bw'obanga by'okomyeko byokka ojja kutwalibwa nga ataasoma ekintu ekibyennywera ekiruma. Ono agenze maaso n'asanyukira gavumenti yakoze eky'okuyambako munnabyanfuna omututumufu mu ggwanga Patrick Bitatule okumusasulirako amabanja agabadde gamuli mu bulago, wabula yasabye gavumenti obutakoma ku oyo wabula bayambe ne bannayuganda abalala. Kabineti, olw'ekirowoozo kino eky'okubeeringa out ba business person abali mu Uganda, naye twagala okubagamba nti ekintu kino bwe kibanga kituufu mulina enkizo oba mwagala okukikola, kibeere yunifoomu nga tekiri ku muntu omu Patrick Bitatule, kubanga ffe tulowooza mu Uganda si Patrick Bitatule ye yekka asobodde okuba ne businesses ezigwa, era ensonga ey'okumuyambako nnungi nnyo kubanga munnayuganda, naye twagala ensonga eno ebeere ku bannayuganda bonna. Emirundi mingi abayizi okuva mu masomero ag'enjawulo bazzenga balemererwa okufuna amabaluwa gaabwe okuva mu kitongole ky'ebigezo olw'okusangibwa nga amasomero gaabwe geetaba mu bubbi bw'ebigezo. Tone Mayanja, Delta TV, Amasukulumu.